Olunaku lw'eggulo, Minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi yavuddeyo n'etegeeza ng'eggwanga bwe lyalumbiddwa ssennyiga w'ebinyonyi. Ekimu ku bitundu ebyazindiddwa mwe muli emyalo omuli Kacyanga ne Kaziru egisangibwa mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka. Amyuka akulira ebyebisolo mu disitulikiti y'e Masaka, Dr. Mukasa Kirumira, agamba nti okwewala ebizibu ebiyinza okuddirira kati baliko amateeka ge bataddewo. Kino of course njagala ntegeeza n'abapoliisi. Tewali kinyonyi kikkirizibwa kuva Bukakata genda Kalangala. Kukosa waliwo obuzibu awo. So tugenda kuteekawo enforcement, tugenda kuteekawo amateeka, tutegeeza abakulembeze mu bitundu bino byonna. Tewali muntu akkirizibwa kutambuza binyonyi mu kiseera kino kye tulina ekibi. Emyalo nga gino mu ggombolola y'e Bukakata, abavubi basula n'ebinyonyi ng'enkoko n'embaata mu nnyumba nga bwe kiri mu bitundu ebirala. Kyokka ate emyalo gino gibeerako ebinyonyi bingi nga n'ebimu birowoozebwa okuba ne ssennyiga ono. Twalina tusaba gavumenti ekitwale nga ky'amaanyi bagende babucekinge gye bwatandikidde balabe tulabe nga tebitusaasaanira ffenna kuba tujja kufuna ekiruubizino buyitiridde. Wadde ssennyiga ono akwata binyonyi naye asobola bulungi n'okukwata abantu era ku bakwatibwa ebitundu 60% tebawona. Obubonero okwolabira nti ssennyiga ono akukutte kuliko omusujja ogw'amaanyi, amabwa mu bulago, ennyindo okuvaamu eminyira olutatadde, omutwe oguluma, okukolola n'okulumwa ekifuba, okufuna obuzibu mu kussa, ekiddukano n'okulumwa mu nnyingo. Akulira okunoonyereza ku ndwadde mu disitulikiti y'e Masaka, Dr. Emmanuel Kaggwa, akakasizza nti ebinyonyi bingi ddala ebyakafa e Bukakata era sampole zaatwala ku Ntebe Research Institute kyazuulibwa nti ddala ssennyiga wa binyonyi. Ekyokubiri abantu abasomesezza nti ebinyonyi bino birwadde. Okikwatako oba okukirya kisobola okuleetera okuteeka obulamu bwo katyabaga. Gavumenti etegeezezza nga bwe waliwo enteekateeka ez'okulwanyisa ekirwadde kino ne bwe kinaaba kitegeeza kuteeka kalantiini ku bitundu ebimu. Ministry nga ekolagana ne Ministry ye Agriculture ne Wildlife Authority tutaddewo akakiiko ga task force okulaba nti bakola ku kintu kino obulwadde buno buleme kusaasaanya mu bitundu ebirala. Tubenye okulaba nti embizi muzifumba bulungi nnyo, mulekeraho okulya ebintu embizi n'ebinyonyi ebitali bifumbe bulungi kubanga obulwadde buno buyinza okuva mu binyonyi bino ne mu mbizi ate ne zikwata abakulu. Okulwanyisa ekirwadde kino abakugu bagamba nti waliwo ebirina okwewalibwa, muno mulimu obutakwata ku binyonyi ebifudde, ennyama y'enkoko n'amagi okufumbibwa ennyo. Eyakwata ku binyonyi bw'afuna omusujja okuddukira amangu mu ddwaliro okutegeeza ab'ebyobulamu mu bwangu, naddala ku binyonyi ebifudde, ebiwawaatiro ebisooka, amagi amagonve ennyo, ebinyonyi obutaba na maanyi okuddukana, okuzimba omutwe, amaaso n'ebirala.